Ate ye mwatu mukyala muhoozi kaine rugaba agakabaga kumba oluvannyuma ate olw'omukulu okutandika okwegwanyiza abawala ab'enjawulo ku kibanja kye ekya Twitter ku PROJOURN Media. Ate ye mwatu tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba osooka no liking a video olwate mwatu nobanga ku mukutu obeerako Jordan, Qatar, UK, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, mwe bali kubanga ate Congo ne ku mukutu nga ate namwe kwemuli. Ensonga ziba za mawulire ate nga bulijjo amawulire genkuleta de gego mwami amanyiddwa nga muhoozi ne rugaba omukulu ono atava mu mawulire bulirucha yeyongera okwewunyisa banna Uganda ate kyaddaaki omukulu ono yavuddeyo n'abako ebifaananyi ebyabawala ab'enjawulo byateeka ku mukutu gwe ogwa Twitter era ng'ate omukulu ono alagira ddala engeri gye yeegwanyizaamu abakyala bano. Omukulu ono abikola nga ebyokusaaga naye ate mwatu ffenna atumanyi nti omukulu ono mufumbo ate mukyala we ewaka oyinza okubanga ate oliawo ng'ebintu bino ate ye tebimusanyusa. Omukulu ono yavuddeyo n'abako ekifaananyi ekimu kya postinga eky'omuwala omu n'agamba ng'alinga ataddewo security alert basobola kubanga ate bamufunira navayo na gamba nti yena amufunira omuwala oyo agenda musimba ente amakumi abiri on spot. Ebintu nga bino yo mukulu tabirina mu buzibu bwonna ya kipostinga nga bwe kiri ate mwatu ne yeerabira nti oluusi omukyala gwataddeyo ku kitimba kye oba ku mukutu gwe ogwa Twitter ayinza okuba ayina famire okitegeera niyo ebintu ebyo oluusi tabiraba. Era mu mbeera eyo waliwo n'abakyala wano abasomaliya beyataddeyo n'agamba my Somali sisters gave me this cup a long time ago. Ndowooza owulira I'm the most handsome man in East Africa. So ebintu by'omukulu ate byo tebiggwa olw'ensonga nti ye buli lukya ayongera ate kwonoona bwonoonyi buli lukya ayongera kukalanya mbeera. Fetu batu kuwa updates kumukutu ogwa PROJOURN Media. Likinga, commentinga, era mwato subscribinga.